Kati start oluvanyuma bw'omwana okumuwa entaba Luganda bannange tukikubireko mu ngala ojjako eyo ate n'omwana najjako eye sembera taba gikwate ngenda kukumugenda kakati jojeko kwa kubandi Uganda kuruta veda mwe ya mwe basi ndia ndala kakati njaga lonyo uro ndo tuzo wa mtuka kanya kakati
I don't know why I'm finished. I'm so going to solo.